Yes, Faadi TV iyo jimbaniza esawa zido mwasibye mutya muri mutya ngenda kusaba subscribe nga tompere video no kalaiki njagala mbatuseko ennyumba ya Rema Namakula akosa ne Dr. Hamza nyumba mpya sinkadde Munange asinkadde nyumba ya Rema Namakula akosa ne Dr. Hamza mbaniriza esawa eno wabula ngenda basaba mu subscribing ate mumpere video no kalaiki comment section weriao oba kabuntira mu comment section tosikalinga oje kumideko nsinside ku mugutu ogwa Forbes okubanga amatusako information eno jengenda okubanga ambatusako ekwatagana ku nyumba ya Rema Namakula mbatemereka abali mu ggwanga lya Canada, mu ggwanga lya USA, mu ggwanga lya Saudi Arabia, mu ggwanga lya Bahrain, kusani mu ggwanga lya Oman nti mwebale okubanga mugibeerako mwebale kubanga updates mwasalawo okubanga muzifunira wano ku Faadi TV yuji mbagala nnyo era mbebaza mbagamba nti muri big nnyo mungere okubanga mugifollowinga mungere okubanga mujagala bagita Faadi TV yuji Rema Namakula njagala mbatuseko ennyumba ye omanyiri amawulire agabadde gatambula eriyo amawulire agabadde gatambula agalaga nti Rema Namakula ennyumba gye balimu ne Dr. Hamza anti edikenzo yagirekera Rema Namakula sibwe kiri bannange ennyumba Rema Namakula gye bali bamulekedde yamala n'agidiza edikenzo era bagamba edikenzo yali ateekateeka kukola ki kugitunda mu mwaka gwa 2019 yali ateekateeka kugitunda olw'ensonga nti Rema Namakula yagimulekera kati saa zino balina ennyumba gye badde babeeramu ate balina ennyumba endala gye baakoze eki gye baaguze olw'edenge ewedde gye baaguze njagala gye batuuseeko ennyumba eyo gye baaguze mugirabe mukakasente Munange Hamza ne Rema essaawa eno bakola banange okunyirira kuli ku bano obulungi bubaluma Rema yakoze ka video ejjukira ku mukuto gwa Facebook wali ku Facebook page ngalaga angagamba nti Munange obulungi bumuluma yakoze ka video nga kalimu background ya kayimba akaba Beatles ni bwamazima obulungi bubaluma ate bombi n'omwami we nange kyebavudde bazaala akaana akabalagavu okuzaama kali akaana akaweze omwaka omulamba akaana kaabwe nga bambi njagala mbatuseko ennyumba yaabwe Rema Namakula akosa ne Dr. Hamza nyumba ya tabu nnyo nyumba ya mutawaana ngenda kusaba subscribing ate ompere video eno kalaiki comment section weriao oba kabuntira mu comment section ate osikalenga oje kumideko nyumba ya Hamza akosa ne Rema Namakula abali Canada batumideko kosa ne mu ggwanga Uganda n'abali Uganda batumideko abali mu ggwanga lya UAE batumideko era mbebaza mbagamba nti muri big nnyo mungere kubanga mugifollowinga mungere kubanga mugigoberera bagita Faadi TV dimana amawulire g'abaselebu kosa n'ennyumba z'abaselebu nsinziza ku mukutu ogwa Forbes ennyumba ya Rema Namakula akosa ne Dr. Hamza Munange ennyumba yaabwe ennyumba kyali mpya ennyumba ekyali mpya sinkadde kiba gigule mu mwaka gwa 2022 sinzidde ku mukoto gwa Forbes okubanga nkola ki nga mbatusako information ennyumba eno bayiguze mu mwaka gwa 2021 nga gugwako mu mwezi ogwa November mu mwezi gwa November bandaga wano ku mukoto gwa Forbes mu mwezi gwa November bagudde ennyumba eno ennyumba ye ya tabu esangibwa Muyenga ndowooza balengera bannange omukwano guli makati g'abantu bano bava bakola ebintu ku sipiidi kanawudde amusagala kuzimba naddwaliro ayagala kuzimba ddwaliro eddeneko engeri gya dokita ali professional ayagala kuzimba eddwaliro eriri nga ye Dr. Hamza jjukira olunaku olwaleero waliwo amawulire agabale gatambatambula ku social media nga galaga nti Dr. Hamza agulidde Rema Namakula emmotoka ekika kya Land Cruiser bukadde nkaaga abutadde mu mmotoka n'agigulira mukazi we Rema Namakula Hamza yagulidde omukazi ku mulundi guno bannange manye yabagamba nti Rema yatera okubanga awa Hamza ebirabo ne Hamza yitamuwadde ekirabo wadde n'ekyamunedda Hamza kondo yawadde Rema Namakula ekirabo olwansonga nti anniversary giweze emyaka 3 nga bali bonna mbufumbo kuba le bakola introduction giweze emyaka 3 kati ate bogatako omwaka omulala ogwokuna kugamba giweze emyaka 4 mbufunze nga basisinkana obanga beemanyi nga bamiitinga
si byangu naye nga ennyumba Munange esangibwa Muyenga nyumba ya tabu mwaka guwedde mu November ewe bagigulira bagigula Muyenga manyi nyumba ze Muyenga eyo eri abantu nga bo bazimba ennyumba nga ziwuli ne bazimba ennyumba ngeri self contained nga buli kimu ekiri nga buli kimu kisangamu ebyigomwa mu ebiri ekikomera nga kiba kigaze okuzaama ekikomera nga kiba kigaze kwamba oba nina gy'olya nti Muyenga waba waliyo bagagga ennyumba zaawe ziba kiriya iyo girengere gwe bwetyo bwefaana munda ebifaananyi bino mbijje ku mukutu ogwa Forbes era nga ebifaananyi bino Forbes yabifunye mu mwaka guno ogwa 2022 mu mwezi ogwokuna oba April bafunye ebifaananyi bino eby'ennyumba eno eya Rema Namakula gye bagula mu November mu mwaka ogwa 2020 ku mwaka oguwedde Munange bwetyo bwetunula bwetyo bwefaana ku nyumba ya tabu bannange Hamza ne Rema bakola lengera ekifaananyi eky'omunda lengera ekifaananyi eky'omunda izi zibayita Sente Munange bw'oba ne money beats gonza bagamba Sente bwekuba egonzaawo nyumba enyirira bwetyo bwetunula munda mbagambye nsinzidde ku Forbes eba ne network oba ebyobugagga by'abantu abanene ab'amaanyi eba nabyo ennyumba zaabwe eba nazo obugagga bwabwe Sente zibasobola okukola mu mwaka abamu eba na Forbes eba nazo esokugamba nti Munange kati esokugamba nti omuntu asobola okulabika nga akola obukadde katugeze nga 10 obwa Uganda mu mwaka kasitabeera nga information esobodde ogifuna eba nayo era yo bwe batalina information Forbes oba tolina gy'oyinza kugijja walala olw'ensonga nti yetera okunganya information y'abaselebu abasinga ennyumba zaabwe emmotoka zaabwe obugagga bwabwe Sente zaabwe zibasobola okukola mwaka bwe bityo kati Rema Namakula ennyumba ye Forbes wenjije ebifaananyi osobodde okufuna ebifaananyi 3 ebyennyumba bwefaanana munda 2 n'ekyennyumba wabweru bwefaanana 1 bwetyo bwefaanana munda buli muntu aba n'ekirooto eky'okuzimba ennyumba etunulako bwe ne Hamza ne Rema bo bakigadde Hamza ono bantu bangi bamunyooma nga ye ne Rema Namakula nga bamaze okukola introduction ne Munange bezimbye ku sipiri etagambika buli muntu yeewuunya ate abantu bangi beewuunyiza okuba nga bawezezza emyaka 3 nga bali bonna kubanga bajaguza anniversary y'emyaka 3 nga bali bonna abantu baali babawa wiiki abasinga ku social media manyi ku social media kuliko abaana abasinga nga balina akamwa nga balina nga emimwa gyabwe ebigambo byabwe boogera nga bimanyi okukwatayo Zaisi byabijja kwata abasinga ngamba abasinga keboogedde nga ate bangi binzo kwata ne Munange Katonda bw'aba agambye nti tekijja kuba Rema yagamba nti ye ali ready okubanga akaddiwa ne Dr. Hamza era nga agamba nti kufa kwe kujja obbawula bannange era Rema yagamba nti abo bonna aboogera beenoonyeza byabwe Rema Namakula yayogera ebigambo bino ebiseera ba social media ndozi bwe baali bamutaddeko nnyo akasigiri nga bamuli bubi ebiseera bwe bwafulumira ka video Dr. Hamza nga alina omukyala omulala omukyala omunyarwanda omukyala omusheshe omunene omuzibu Rema Namakula teyabiwabudde nnyo naye nga Munange ennyumba ye bwete bwefaanana nyumba ya tabu nnyo nyumba ya Yakabi awo we bapoyera Munange kakati ndowooza no baye dining lengera gwe dining room yiyo era dining room nene wali sofa dining room Forbes ebisasi ngate bana bifaananyi bingi nnyo kugamba eteka ebifaananyi basirebu abo bwe basobodde okulabika nga babawa okufuna Manyi Forbes teteka ebifaananyi bya muntu nga takkiriza nti ebiteeke ku site yaabwe esooka kufuna lukusa eri omuntu oyo n'eryoka ebiteekayo ku site yaabwe musubscribing bagita fa ADTV like nga atesigana nga gikomeddeko nyumba ya Rema Namakula akosa ne Dr. Hamza nyumba ya tabu nnyo nyumba ya Yakabi mwaka mupya esinkadde nnyo ya mwaka gwa 2023 mu November awo bwe ngamba November mbategeeza omwezi ogw'11 omwaka gwa 2023 bwe baagigula ennyumba eno bwe baagigula
bagitafa adibiji subscribe essaawa eno ndowooza we bakasiba kati kubanga balina ennyumba ziri bbiri naye ngeri yasooka yali ya Edi Kenzo Rema Namakula yagivaamu era nga Kenzo alabika yagitunda nadda Kenzo alabika yagitunda dda kati balina endala gye badde balina ate nze nsobodde kutegeera eno gye baakagula eno baakagigula mu mwaka ogwa 2020 subscribing Ennyumba ya Rema Namakula Dr. Hamza sigala ng'ofollow